Microban la tête de show one qui word qui type malay au golai kumu. Missa Otum, what qui coach par Yesu Christ, alléluia, alléluia. Start your journey from Gulu. Go now to Namugongo. Olugendo olututwala ena mugongo lutandikide wanonga omutibwa Archbishop wa Gulu Diocese John Baptist Odama akwasa flags bibiri eri abalamazi abagenda ena mugongo atwade flags bibiri flag ya Uganda ngetegeza nti tutambulira wamu nga bana Uganda wakati mukukiriza okwa bajulizi bana Uganda natukwasa ne flag ya papa jagame nti ensi yonna tutambulira wamu mukukiriza nga tutambulira wamu ne papa wamu n'abajulizi ne banna Uganda watyo n'olugendo olututwala e Namugongo bwe lutandise ekiro kya leero nga tugenda kusula wano ate tukere enkya ku makya tweyongereyo e Namugongo mu lugendo olugenda okutwala ennaku 15 wano e Namugongo wano eggulu zakasirye wamu ne munange Teo Kyaligonza.